Abawagizi ba Harriet, nkooye okuntaginganga mu gavidiyo gammwe ag'ekisirusiru. Bwe muba muli biwumba tuutu nga temulaba nti ogufunguli gwammwe gwagwa, ng'era mukyasinika agannyo, muli kibayita kicks of a dying horse, ng'era mukyabuutika agatama. Temuddamu kuntaginga, temuddamu kunjasamira, mundeke. Ate ke mukutte mu kati mwakutte mu three phase, mugenda mukwata 10 phases, kubanga phase gye muliko tukyabalese bulese okutwala amasannyalaze. Tusobola n'okulagira nga nemutaddamu kuyimba, nga buli oyimba bakuba ebicupa. Kati mwegendereze, temusobola kulaba nti Harriet talina ground, alina bikadaama. Ennaku byeyakuba akubadde ennaku nayo bitandise omwefuulira ebiwumba tuutu, bigenda biddamu amagezi, biryawo bibibutisa matama. Mmwe mwennyini mwabasudde ekifunkuli kyammwe kyayireeta amalala, amaalo, obusirusiru, obuwumbatuutu, obutooletoole. Buli bublogger bwonna obwagala okukola amannya ne bubuukira, buli kiwumbatuutu byonna ne bibuukira. Nze ndi one man standing, nze nemera ku nsonga. Nze am a prophet. I prophesized many people here who try to disorganize this industry. If you can't advise your stupid artist and you are here tagging, mentioning my name, you will face it rough. This is my last warning to you. Temuddamu kuntaginga mugantu gammwe, munveeko. Oguntu gwammwe gwagwa, oguba gw'amaanyi lwaki tegwafunye bantu Lugogo? Obusungu bwa Lugogo mubutadde ku Bobi Wine. Bobi Wine wabanga mwanga oguntu gwammwe gwagamba saagala masanyalaze. Abitex era gutwala ku fire base, omusajja agukolera akalango ne gugaana akalango. Gumaze okugwa gugamba Bobi tewampositiize. Kimala kugwa tekyoka kiraba omugaso gwa Bobi Wine. Luli we kyalina amaanyi nga tekina kisinika binnyo, nga kyali nga kyali tekyagala Bobi Wine, kyagamba Abitex tontwala ku NUP, saagala bagabe nti bampadde amasanyalaze. Amasanyalaze galazeewo agaganya abantu erugogo? Ani agaba amasanyalaze? Tonsiriwalirako. Ani agaba amasanyalaze? Owaye tonsyagaliza vidiyo yange, genda noludi. Ndeka, onsanze nkola vidiyo yange, ndeka. Nkusanzeewa. Ndeka, ndeka nkole vidiyo yange. Nkusanzeewa. Kati mwebiwagizi musooke mwebuuza ekintu kimu ti ekiwumba tuutu kyammwe kyamaze kugwa nekiraba omugaso gwa principal, ate kitudde mu ttosi. Kati luli kibadde manyi ekyo fe abakigererako amaanyi mpola mpola. Kyasooka nekigamba kigende wa Kiseka, nekyetunulira, nekivuga ogumotoka ogukadde, teryakifaako, nekisiba ekkubo nga bakirabanga omulambo. Kati bajja kikuba ebicupa. Ate nze ndi musajja mukulu, buli kyembagambye mukirabyeko. Mwaddeawo ne mwasama ne mwayuuya munonya. Era nze newuunya bu blogger obunonya sympathy ku Harriet eyagwa. Kyabulabe nnyo okwekwata omulambo gugenda mu ntaana. Abagezi bazuukuse. Zaake yayogeddeko bwogezi ne mubutika ebitama. Zaake talina right kwogera. Mulina omuntu gwe mugaana okwogera kwogwo ogulambo gwammwe, ogufunkuli gwammwe. Mutumazeeko amagezi ne gw'Harriet. Tubeesonyiwa katugambe ne maama naawe otubuzaabuza. Tubeesonyiwa ntuga katuve mu bintu byammwe kuba muli biwumba tuutu ne mututankuula, mukolera kufa amannya. Olunaku oluziba nga temumentioninze erinnya lyange, temubaawo. Mwena bagamba nze ndi one man army. Kati zogenda kunkuba kibajjo waabwe. Nze ndi one man army. Ekifunkulu kyammwe tukikubye, kiri eri kiri mu stress, kyawenga era mukinsibako. Bannaye nkole ki? Biwagizimu ebyali eri nkole ki? Mufuje okumanya ensobi ne mudda ku drawing board. Era mukyakola amalala, amaalo gabalemeddemu, ekibaleetedde obuzibu. Muyina amaalo, muyina amalala, muli biwumba tuutu. Weewalanga nnyo mu nsi nga tolina advisor. Abandi badde badvising ekikumpuli, ate byo bikumpuli nnyo nti omugwagwa yeetooloddwa abasirusiru, omugwagwa yeetooloddwa abawumba tuutu, omugwagwa yeetooloddwa ebitooletoole, omugwagwa yeetooloddwa bizonto, kasiru yeetooloddwa kiggala. Mwe abatayiga kakati oba Bobi Wine yagamba takolerako luyimba mu fire base, n'agamba obwana bwa NUP, n'agamba bwafuuka ddemu ku maanyi g'abantu. Amaanyi g'abantu gakiraze amaanyi. Obwana bwa NUP bwazize ekivulu kyago, baddeemu abawagizi ba wansi baddeemu baganye okujja. Kati obusungu bwaki? Mbadde mmanyi oba mwadde b'amaanyi, mwandibadde mucelebratinga, ate mukoze show, muzze mu ntalo. Depression yonna mugimalira ku bajja Abitex, Bobi Wine. Muvumya abantu, simanyi muvumye Umaru Kiseka, Bajjo, Lumbuye, Abitex, Bobi Wine, be babaliisa. Mwaba amaanyi ate mutuvumira ki? Mwaba amaanyi mutwagaza nti mutuleke n'obunafu bwaffe. Ate mwaba amaanyi lwaki muyomba? Kiraga nno kye mukola nti muyina obusungu, muyina ennugu, mwagudde eddalu. Lugogo yabasudde eddalu, kati muli depressed. Kati abantu abandi badde basanyuka nti twafunye, ate mudda mu ntalo. Ekyo kibalage nti mwagwa. Naye kakati nze nja kulangira second world war. Eno first world war nze nagirangira, ekiri mu record. Kati bwe nalangira second world war, mujja nakula we muyimba nno mwe mutatukwate bulungi. Mmwe bikumpuli mmwe, mugende mubuuze akazito, mugende mubuuze President Museveni akazito kaliko, mukabuuze Muhoozi, mukabuuze amagye. Mwe muli bikumpuli nnyo. Ate naaliyeta obumba tuutu bwe tamanyi nti ebiwagizi bye biri eri bikazi byatuna bikomba box ebimu. Mulimu abakomba ebokisi abagezi n'abasiru. Kati yagala n'afuna ekizibu bimukomba bokisi ebiwumba tuutu, naye banga biri ku side ye. Bakadama mulimu abalungi n'ababi. Kati buli musirusiru ng'omanyi kadama oli kisirusiru kyekiwagira Aliyeti, buli muwumba tuutu awagira Aliyeti, kubanga abantu abagezi mwandibadde mudda ku drawing board. Muli mukwasamira mubutuse matama. Kakati ate naawe kijja no kibi bwe mutaave ku Bobi Wine. Mmwe mwe mutaave ku Bobi Wine, Bajjo n'Abitex, eno entertainment industry ne muli pamejambiya. Bajjo n'Abitex be basalawo nti ebeere bweti. Katwasazewo kuzza bayimbi bamanyi kuyimba ku top, era mugenda balaba entertainment industry. Mukyagane mugaane, bajja na tusobola ogitankuula ne tugyonoona paka paka tusobola ogitereeza. Kakati ogwo oguvubuka kasita gwatandika okukwata mu free face ne guleega amaalo, kati ne tuguteeka we guli. Kakati tugutaddewo, ate era gutandise kwekwasa. Teweekwasa Kyagulanyi, takumanyi nakumanya nti gyoli. Weekwasa obuwumba tuutuwo, weekwasa ebikadama ebyabula transport wenyonyi okuwa abantu erugogo, weekwasa ebikadama byebibutika amatama, weekwasa ebikadama ebiri enkoola. Manyi tosobola kulya nkoola z'abawalabu n'oba mu magezi. Kakati oba muyimbi wamwe w'amaanyi, ate lwaki muyomba? Mwandisigadde mukutuwa nyimba mpya, mwandisigadde mu celebrating celebration okufuna abantu, mwandisigadde mwebaza abantu kubawagira, naye mulina obusungu. Mulabanga Kyagulanyi yatutte fame yammwe. Obwongo bwamwe bubagambamu abawumba tuutu nti Kyagulanyi yabalemeseza. Si Kyagulanyi, busiru, butooletoole, bugwagwa, buwumba tuutu, buzoole. Mulinga kiri ekyanangidde obuwunga obuwoomi kye bukiyita obuwunga. Nolabe kankireke ekyo, sijja kivuma, sijja kimalirako obudde, sijja gattamiramwa. Kakati mwe temuddamu kuntaginga mu bividiyo byammwe. Nja kukuba omuntu oluyi ku TikTok gundi ne mugijjuza ebintu byange, ne mujjuza WhatsApp, ne mujjuza channel zange. Muntakako agantuka baganjagala nnyo okulaba oguyimbi gwammwe ogosobola kumala dakiika 3 nga ndaba byegwogera. Munveeko mbwa mmwe, mbesonyiwa. Nengezaako basiriikirira muntankola. Kati jo bwankoze nga nninga akakima nakaze nga ngagamba mugakoze bwe gati bwete bwenfaanana nfaanana bwente. Muleke munkole mwago ga Photoshop ne mukola Abitex nga alinga agenda okufa ne mugatagata abantu bonna abatabatekerezaganya na bwete bwe mmwe. Wakyaweeru sina anti nze nanyini ntalo. Kati sematalo wano asooka mu mazzi, kati ngenda ku sematalo tu. Bama muli bagezi, mubunize agamwa, mugende muli agakoola gammwe, muli amayirungi gammwe. Sijja kuba ne bwensalawo beesonyiwa, musigala mwasama. Mwagala kimbizi mmwe.